Eddembe Lwaki lyammwe wakitegese? ery'obwebangwe lyabaggiddwako. Kaakati twabalirina. Okitegeera? Mwe baani? Ogenda kujja, oyagala toyagala. Mwe baani? Okitegeera? Naye ng'era jangu nga weesibye bbiri. Ekyate. Essimu jangu na mapeesa. Mbu mbu bagamba mbu. Baani? Eh? Baani? Nawulira wagoda we Makindye ayogera byekisi. Ekikulu ky'omusajja. Omusajja Bali mu nteekateeka. Eh. Okitegeera? Baani abali mu nteekateeka? Bo ba Asha. Eh? Essimu tugenda kikuŋŋanyiza ku mulyango. Buli afuluma gwe tuweeyiye. Okitegedde? Naye mutwesige. Fe abagenda tereka essimu zammwe. Bagirekera ani kati ku mulyango awo? Nze aliwo. Embeera gy'olimu ngimanyi, tosobola tereka simu yamu. Eh, ojja nendaga muntu. Eh, eh. Osooka noyimira wadde kuba ekifaananyi n'essimu yo n'ogindekera. Nga bingi. Bingi nnyo. Obukwakkulizo bwaki? Kati kiri gy'oli, bw'olwayo munda nze ne ŋŋenda. Kuba nze sijja lwawo nnyo. Eh? Ekitegeeza alina okubeera nga walabira ekivvulu. Eh. Ku siteegi olabayo, n'ebweru olabawo. Ewali ow'essimu yo olabawo, n'eri olabayo. Eh. Katonda wange. Jesus. Naye nga mwebali kujja. Eh. Kavalo Kabuusu. Kyuka Uganda ng'emanya. Sanekeisi. Eh, Vix Media mwebali kubeerawo. Ah, Mamero aliwa? Mamero leero tugataze. Eh? Eh, ali ku kite, ali gundi, ali ku kitebe. Ali ku sound check. Captain Skuta. Ne Captain Skuta. Kulikayo e Rwanda. Yaliyo Rwanda ng'akola ki? Eh, ne Don bali bati. Sikubuuziza nti alina ani bati. Eh. Nkubuuziza. Anti oli olugendo lwatagenzeemu n'alugendamu. Eh, asobola otumayo ono. Eh. Eh. Oyo yakuba akayimba kampulira biwulire. Ndisoma mu mawulire. Eh, ne saamutegeera yatubaka teyatuzzaako mukono. Ate awo bannayuganda wakuba tobazzaako. Ah, atwagala atuzzeeko. Eh. Otufumbira kaki? Kati alabika ali eyo mufumbira, atufumbira akapiya. Muzira tegukola. Ah, banywe mpola. Lwaki? Ojja kubeera wano ng'onyoga otumya bbiya ku bbiya ng'ewooma kumenya. Kati mbabuulira. Kati bw'anywa empola kitaasizaawo mumenya. Anedda afuule bize neighbor we. Era ng'omukeberakeberako. Neighbor we berenga mucekinga cekinga. Oyo akudde osanga abasiraamu nga bali mu jjuma. Nga masigidi. Nga swala ekiro. Zuhuli. Ziri mmeka zeswala? Omanyi zinva mu mutwe. Ziri 5 ne sunna. Essunna omanyi ennyongereza. Ennyongereza. Nga bw'oli akakunkumugwa. Osaba bw'omala eswala n'ozimalayo, n'ofunayo awo akakunkumugwa. Akakunkumugwa k'eswala. Naye bannaffe abasiraamu, twagala okubaagaliza omwezi ogwa Ramadhaani. Mwezi kisiibo. Kisiibo. Ekisiibo ekirungi, Idi etuuke. Temuleeta bintu bya kisibo ebya lusaazi. Waliwo kyali wange yaŋŋambye, bwe kubanga mwezi gwa Ramadhaani omusana gugenda kwaka bwe guti. Nze po. Bantu batandise okyoka omusana muyitirivu nnyo. Mbu ye Pawulo kati. Kati enjala ogiteekemu omusana. Eh? Enjala. Era siiba. Yes, siiba. Sikirabangako. Tokirabangako? Mpozi Ramadhaani nga tetukola. Tukola. Tukola. Tetubaawo wano. Yingira ntya ebbaala? Simanyi nange. Tukolera mpozi bweru. Wano. Wano. Kati oba wasiibye ojja otya wano? Temujja mu kisiibo. Temujja. Gwe oli wano. Eh? Onaabaawo. Kinaasinziira. Naaba nninamu. Obimanyi twateesa. Ze tukola. Ze tulya. Ze tulya. Gwe kuba akafaananyi singa ofa. Obadde olina akakadde emitwe egyo. Oba otandise sebo contributinga ku kofini yo. Magezi ga buwa, z'okola z'oba olya. Bakusange ng'oli mukalu. Nze waliwo lwenva wano buli lwakusatu. Ko lwenva wano. Ng'ekintu kiŋŋamba kyukamba. Ezo ssente genda eko zisevinge. Naye. Kati mba ntuuka wali nga mpulira amaloboozi gaŋŋamba yingira mu kabaala ako, yingira mu kabaala ako. Yingira mu kabaala ako. Kati yeko okimanyi oti. Kati, weebaka ki? Gwe watandikawo okwebaka. Gwe yaleeta otulo. Kusomera wasoma kwebaka. Enkya teweebake, eggulo teweebase, yingira awo otule mu kasonda. Nze nga nnyingira mu kasonda. Ogenda ovaawo. Situusangako ssente za wano waka. Era olwaliro njakulaba ku nnyini wano. Bannange. Silence backstage. Oyo si Abazala nno omupiira neeta mugende. omusiru. Gye mukoma okukuba endulu, gye mukoma okukuba amasimu. Njagala kulaba nnyini wano ambuulire. Eh, Baala yawongayo nze. Bannaye mufu. Tebayisawe buli kifo balina omuntu gwe Njagala bawokayo. kumanya sente zaabwe tebazisevinga. Mwali. Nyini wano. Eh, Taliiwo. Mwali. Simulabangako. Tomumanyi? Siriyo. Eh, Ate mumanyi ne mumanya singa simubuuzanga. Omupiira Evans, bamuwadde tomumanyi? Erinnya ndimanyi naye omuntu physically simumanyi. Eh, Eh, nange linnya- njagala mbuulire sente za wano yaziwongayo mu nze sizisevinga kugambye olusinkwasa wano nga ngenda Naye enka. kati omugagga gwe takulinaako buzibu kyakakose yakuwongayo. Ate kati kose mba namukola. Naye kati omugagga akulogeko ki? Omugagga alina loga mugagga munne. Kati kose yakulya obubi. Kati Evans siri mugagga munne. Kitegeze. Gwe guli owulira ki? Mpulira mpewuka. Kati leka omugagga aloge mugagga. Lira kati bwe bayita abagagga sande ebyedda tompita. Nze nga gwe nze wuwo nkuyita kisinza tuli ku mukolo ki? Ngamba nga meeting nga nayo mwoli tompita. Ha, oli oba mugagga nga mwendi. Bamugenyi mukulu. Njagala kulaba nyini wano. Naye kati mbu Doni atudde wali, Evans atudde wali, naawe otuule. Don Chris. Eh, kati mwe mulina bbeera eri mu nku. Nga tukola ki? Nga tuseesa mugundi mu sauna. Sinakini nga gwatereza gwatugalagira abapakinga. Naye gwe obugagga bunyuma. Buli muntu yandifunye kasente. Grace nakanwaki kubava ku mugolo. C and G. Eh, C and G. C and G. Oba G and C. Nedduuka liggale tokyakola. Ah, yasenguka. Wasenguka totugamba. Ali kati ku military kalina waggulu naye abantu tebambukayo. Kalina musajja agikuba ekigwo. Eyo omwana oyo atunda ngoye. Yeyayambaza bantu yimuka owubire ku bantu. Ntolera abantu salaamu. Ensimbu zawona. Yalinamu ekirwadde ky'ensimbu. Eh, kyava tayimuka yimuka. Essaawa 7 awo ng'aluma olulimi. Olaba bwagwa mu byokunywa bya Doni. Ah, ebalayiti. Era Doni agambirawo Sofi nagamba oyo tomuzza munno. Kale Doni Kulisi yali muntu mukakkamu nga tonajja kufa ngono. Nga yajja kati yayize n'olulwana. Eh, Alina bw'akuba ku layiti, naye ajja kukuba. Nga lindako awuba layiti nga ngali steady. Akuba layiti n'agenderako. Alina oba Bwebwe yaka obuzibu bwosane abagagga bonna ogenda obeekubako. Oyo tuli tutiisya. Tuwa yadde omutwalo ebigambo byogere bitayisika mu kamwa. Oyo obbi wange. Mwasoma mwenna. Eh? Mwasoma mwenna. Kwe yasomera nayitangawo. Muba mwasoma mwenna. Sino kitokiraba. Nange naliko emakerere awo babajjira. Kubiri. Basaatuukako emakerere. Wali kasozi kwennyini. Saali kasozi tokiwanika tokipika. Mulaza wange yansiye Masaka yali abajjira awo ku bbiri. Nga bajja ki? Kofinya ate babajjawo ki? Ekiseereza mwe abalinga basabira abantu baffe. Buli muntu alya ku mulimu gwe kati. Omulimu gwoyinza obutakuseeka gutakuliwongayo eri omukama. Buli muntu alya ku mulimu gwe kati mwe mulya kuki? Era twabeeranga awo nga ngamba nze mbulo sikutegeera okola wajja ntongasa. Koze kati nkuyambe ntya? Oye. Sabatisi esaloga ye Mukama atta abantu. Nga nkeera awo ku bbiri gamba Mukama atta abantu. Naye abantu kisebo kati nabo tebakyafa. Ate abantu batandise okuzira kofini. Ate abantu omulimu gw'okulo kimanyi w'olyako asiika obunyeebwa njala bwe muluma ng'akubayo olubatu ow'emberenge kati akola kugundi kukuwanika enjala bwe muluma ng'amenya kaki. Amenya akagu. Akola ku toyi ya wano kati mbwe enjala bwe muluma nga talina gatambula ng'alyayo ku kyawe awo mu nsonda. Era akola ku toyi amanyi okudda kale agamba.